okulisayo mu kumulamu kwaffe twegatteko. Wandika ekigambo taasa leka akabanga, wandika obakabo weleza ku 8338. Sina kindi genda ku Facebook page ya Feribukede TV wantaasa makago. Embeera eno ogirabye otya? Oyambye otya? Yes, nga tuli mu kiseera kino eky'ekisiibo. Mutulina okuyamba abayagayaga, abeetaaga, abeetaavu, bambi abatalina mwasirizi. Ki ky'osobola okukola mu bulamu obwo? Kale nno katugende maaso. Ki ky'omulabye? Bw'omutunuulidde, mmere ki gy'asobola okulya? Nayo neemuyambako. Anyway, ffe ng'abanuga besi tetuli nnyo mu nutrition naye nga nsobola okugamba nti omuntu ali mu mbeera ya kityo ebiseera ebisinga nga bw'olaba nti ali wansi yandyetaaze nnyo ebintu nga ebibala enva endiirwa kubanga bw'ona amugamba alye carbohydrates tali active ziyinza ate okuvaamu embeera endala so yeetaaga kulya bintu bimuzzaamu maanyi proteins ebintu bwe bityo byensuubira so amagezi ge nsobola okuwabula nti mu mbeera gy'alimu singa onaaba ofunye omukisa n'onoonya omuntu eyakuguka mu bya nutrition ate asobola okugaidinga mister kityo mu mbeera eyo naye nga kati ffe abanuga best department gyetusinga otegeera yeyeyokusomesa ebyuma byaffe n'engeri gye biyambamu omubiri gw'omuntu so okusinziira nga bwe ndaba ebbugumu lyaffe amayinja gaffe gajja kuyamba ozzukusa ebintu bingi mu mubiri awona omulabi waffe omanyi tukola emboozi zino okubanga tuyambako n'omuntu waali eyo kati oyinza osanga kuba babadde bankubira amasimu naffe tulina omulwadde nga kityo naffe tulina omulwadde nga kityo singa bbanga ebbanga terinagenda ddene nga waliyo eyakafuna obuzibu bwe butyo alina kukola atya Ekisookera ddala ntera nnyo okugamba abantu abajja ku ssente yange nti obujjanjabi buno bwa buli omu awulira nti yeetaaga okuba nti ava mu mbeera gy'alimu okujjako abantu nga bafunye ebizibu nga kati ng'oli agudde kabenje ne bamulongoosa tutera nnyo bagamba musooke mwejjanjabise okumala emyezi nga mukaaga ebiwundu ebyo biwone then oluvannyuma ojje mu ofiisi yaffe tutule twogere sinakindi tuyitekoko mu bintu byo katono tulabe oba tusobola okuwabula okusinziira naye nga omuntu yenna waddemba okujja n'atuuka ku senta yaffe awo ekireka tugezaako okuyita mu mbeera naye then tulabe engeri gye tusobola otandika omuyamba nga tugyeko ebyakiti abantu balwala emigongo ate kakati gw'oli mu migongo magumba ago ki ekireeta embeera eyo abantu okuba nti emigongo gyabwe gifuna obuzibu ebintu bingiko naye kisookera ddala ennaku zino endwadde ez'olukonvuba oba kye tuyita chronic cases zitambula nnyo ku mbeera yaffe engeri gye tweyisaamu tukiyita lifestyle kati bw'otunuulira generation eno ne society oba gundi modernity eriwo kati abantu abasinga tutuula nnyo one of the causes oba ekizibu ekireeta emigongo abantu okufuna obulumi ku migongo n'okuba nti emigongo gyonooneka kisookera ddala kutuula nnyo omuntu yalibadde atuula kyenkana ki okutuula ennyo omuntu yanditudde ssaawa ssatu mu kifo kimu ng'ate atudde mu posture y'emu naye ate weesanga nti olw'okuba nti emirimu gye tukola giyinza okuba gye kisaba ky'olina tutuula bw'otyo ate naye ekirala ne twesanga nti abantu tetutuula mu posture ntuufu tulina tuula tutya kati nga bw'otudde awo eyo posture ntuufu naye nga bwe mbadde ntudde eno posture bw'olaba akatebe kano bwe baakakola oli yakakola kwesigamako ne kalekawo space wano nnene kati ekyo bw'oba okikola buli lunaku maaso eyo kiyinza okkuviiramu obuvune bw'omugongo kati ng'oggyeko okutuula obubi abantu abamu baafuna obubenje obutonotono naye ne batakitwala serious ne bamira pain killers ekyo ne kikomaawo naye bw'ogenda okula omubiri guddamu ne guzuukusa embeera ezo then abala ne tubanga emifaliso gye tusulako they are poor quality mattresses olw'okuba nti ffe tetumanyi bya standard za mifaliso gwonna gw'oguze kasa gujja mu ssente z'owaddeyo gw'okola ki omufaliso omutuufu gwegula kuba ekyo kikwata buli kinoomu kaakati siyinza kugamba nti ebiseera ebisinga ntera nnyo okugamba abantu twebuuzeeko nnyo ku basawo abakugu mu bintu biri kugamba mu mbeera ez'ebintu ng'ebyo omufaliso omutuufu gwandibadde tegugonda nnyo tuli ffenna
nti bogwe bakakone gukka munda si kirungi weta okwe bakakumufaliso oguleka spine yonge eri mu curve entufu atene wesanga abantu bakozesa pilo nene bweziti omuntu yetaga ka pilo katono ngate kagonda kubanga omugongo gutandikira ku nsingo ne gukoma mpaka wansi wano kabina sele bisinga abantu ambalozo omugongo guli wano niyo omugongo gutandikira wano nsingo guli ne bitundu bisatu cervical thoracic ne lumbar kale kitundu ekimu ku byo singa kifuna ama egumba ne lisesetu kamu liinzo okuleeta obuzibu ku mugongo gwonna so entule mbi mefalise emibi kati ate bw'ogattako n'okukula myaka age in fact ekyo fena tusobola kyewala kitwala nnyo okutaataganya emigongo gyaffe kati n'emirimu gye tukola the nature of the job you do osanga obwana obutoba butise obudomola buno bwalita kkumi n'ekirala n'osanga omuntu ng'omulimu gwe gwakutunga kyalaani omuntu atunga ekyalaani ensingo ye eba yeesulise buli ssaawa atunulira mpiso naye ng'ekyo bw'okikolera ebbanga ddene kijja kuviramu nk'embeera maaso eyo okufuna nerves bwe ziba zitaataganyiziddwa ezicoordinating information ojafuna ebizibu ng'ebyokuluma omutwe omuteezi endwadde z'okwerabirala bira ezo ezitalina ddagala naye ng'ekizibu kiva ku nerves ng'oggyeeko egyo emirimu gye tukola emyaka egyo gireeta obuzibu kozi n'obubenje abantu bwe bajja bafuna naye ng'abwo bozze mu bujjanjabi buli ntera nnyo ogamba abantu ne bw'oba toli mulwadde omugongo guno olw'okuba ogukozesa kyandibadde kirungi bw'ofuna obudde ogukoleko masaagi embiri gyaffe giringa mmotoka anti bw'oyogera ku masaagi abamu bagamama ebyo byabaasoma byabalina ku sente kati nze omuntu asookerwako masaagi eyange ebeera etya kaakati ffe tukola kye bayita free demonstration nti abantu abajja tubakolerako bwereere omuntu omu ayinza okubuuza mwe mufuniramu wa naye eyo nayo market strategy nti nze bwe nkukolako n'ofuna enjawulo then bw'osiima ogamba ekyuma kino kyenneebakako luli ne kinnyamba bwe mba nkyetaagaka nkola ntya then awo wetutandikira business ennyama omuntu aluma omugongo oluusi kuva ku mufaliso oba oluusi ku mulimu gwe obulumi bukomawo okumanya nti owange buno obulumi bwalireeta akabasa kangendeko mu ddwaliro anyway obulumi sisobola kugamba nti obulumi buli omu abufuna mu ngeri ye naye abantu kye njagala ate obbannyonnyola obulumi si bulwadde bulumi ki obulumi y'enkola omubiri gye gukozesa okulabula nti waliwo ekitali mu nkola ntuufu kale ebiseera ebisinga bwe tufuna obulumi ekisooka osala mu bwongo bwaffe pain killers zino ate abasinga tuzimira mu bungi olw'obulumi naye singa ndeeta ekyokulabirako singa eggumba limu ku mugongo gwo liseseetuka nga lye litadde okunyigiriza ku naavu oba kye tuyita akasimo nga kyekikuviirako obulumi kati gwe n'osalawo omire pain killers buli lunaku sirabawo posibilite yakuba nti obwo obulumi bujja kgenda kubanga kozi y'obulumi gumba kuseseetuka so wano weŋŋambira omuntu yenna nti bw'oba ng'osobola osemberera nuga best kubanga ffe we go for the root cause ki ekyaleeta obulumi kyetukolako bwe kimala otereera omubiri guno ntera nnyo osomesa abantu nti omubiri ddwaliro erituuka nti katonda yagukola nga gulina obusobozi bw'okukola buli kimu naye lyeta gwetaaga kuyambako kati ffe bw'ojja mu sente yaffe it is more of support tuzuukuse eddwaliro eri muli mu ggwe tuzuukuse omusawo ali mu ggwe akole n'eddagala eriri mu ggwe kubanga omubiri gwo gwemalirira yes okay teyanziza teyanzegebwa ati omukulu abe bw'asobodde okuba nga atulungamya pain killers ffe gye twettanira nti nalumiddwako wano ensingo waliwo bwe tutuuka ku makya n'ozuukuka naye ng'ensingo ekuluma n'otandika ogamba neebase bubi naye nga teweebase ku pilo weebase ku mufaliso gwa bulijjo ate ekyo kiva ku ki kati abantu abasinga lwakuba tebeegoberera nnyo bintu bino singa ogula omufaliso nga mupya gulina embeera gye gubeeramu naye bw'omala ogwebakako emyezi ebiri ogera okulaba nga gutandise okugyamu engeri y'ekinya wakati kati kino oredde gw'oba weebase oba tokyasobola kweyamba gwe muli olaba oli mu posi kya ntuufu naye obuzito bw'okuva wano okukkirere tebwenkana na buzito buli wano
Okitegeera. Kati oyinza okuba obuzito buno obweno bulese ekikko owebase then ensingo yo nesigala nga teri mu posture ntuufu. Kati olw'okuba nti nerves zo zirina okuba nti zitambuza obubaka twist eri entono gye yabaddewo esobola okuleetawo embeera eyo nokera ng'olina obulumi ekyo kisobola okujja. Kyobola ntera nnyo ga bantu beewale pira ennene beewale emifaliso egigonda ennyo kubanga giviirako okulwaza emigongo gyaffe ate ng'emigongo twetaaga okukaddiwa nagyo kubanga mikulu. Kyeyanzizza nnyo mujjanjabi bwatyo abe bw'asobodde okuba nga atulungamya naye nga we natandise nga nkugamba nti program zino tuzireeta tuyigire mu ndowooza oyize engeri gy'osobola okuba nga wejjanjabamu ebikwata ku mugongo peyini ng'eyo okulumwanga okwo n'ebirala ebigwa mu kkowe byannyonnyodde. Wali okirowoozezzaako ng'omuntu musanyufu ng'era n'embeera gy'alimu yeeyagaza kiba kitegeeza buli kiseera abeera n'akamwenyumwenyu olwono n'abeetolodde baba bajjudde watu essanyu naye oluusi munange w'otamanya bizibu gye biva ogenda okulaba nga akamwenyumwenyu oba essanyu kakujjiddwako kale katuumulemuko katono ate tukomewo.